ate tumuwoninga bino ebyatandise tujja kumugulako olutalo tunalaba wanaayitira nga agenda mu konsituwensi ye golowooza saawa zino saawa zino singa bino bituuka ekagadi ayinza kuyitira ekagadi mutuju ku lwange muyita mutuju kubanga atuga abantu abekagadi ne Kakumiro tamanyi kiki kyetwagala ayagala kutwogerera nnyo kutukudogera ngakozesa obuyinza obwa minisita ewaffe eyo kati sebo galetayo bunkenke bunene kubanga abantu balinze district okumala emyaka mingi myaka gisukka mu mukaaga nga babalaganya district kati olwaleero bwobanga tekikoleddwa ng'ate kati ne minisita yennyini ate ng'ava waffe yatandise okuleetamu obwetoloolo buno ye tetwekalakasi era kati ffe tukoma mu kwekalakasa tujja kulangirira abantu bonna beeyiwe ku nguudo ekibaale wano ye kwekalakasa okujja okusinga mu ggwanga lino tebasobola kukyusa ssente zaffe hawo batya nga bagamba disitulikiti zitandika julayi kati guno gwakubiri tulwayo emyezi enya financial yeggweewo kati bali mu kupapa tekikkirizibwa